Abtex. Nzinja soka nga metu webali. Okubira wo ebanga lo standings on industry. Ojimanyi nyo. Abtex muliko diye mukwanga Uganda. Yo mukwa promoter nga baba agenda kusula kusula. Ene be yasula ko baliwo. Naye ku mulembe gwe. Sibuno emi yatuka nga tebate asomesa na kwagala. Basomesa ba senti na saidi. Nze bisaidi ya nuku. Saidiye mwagira ya NRM. Katuba kitufu oba kifu tugenda kiwanisa. Baina n'enkola muyimbi kyayo gira ffe tumukube. Babi teksi. Ba promoter. Musebe taliva konga toho zake Buganda. Longera kudobozi. Chino kachogere wenji. Uh-huh. President Museveni taliva ako mugwanga. Ngamulo woza anti Buganda yegendo kuja kwa Museveni. Na Abanyankole banji manager abali mwa Nkole nga bakwa Museveni we. Ninga tebene watandi kila gama anti twekwate kubano tumujeko. That is why tuli muntu yenye ali bade kusaidia basoka bakuba. Baule business. Baule business. Bazije mu bakabaka. Baule minimum individual eh gunezo muntu ngomuntu. Bazije mu kabaka. Kubaka nacho kijja kulebeza mu kabaka. Singa Abtex sobati bagamati ali entajja mu mbuka. Ali muganda to clear mwasuze mutya musibye mutya mwanaje musuze okutulaba eno tuli mu kibuga Kampala omukulu gwendi na yasazeko yongere osaleka abantu kubatira byabanda ba nina mikwanya ya madea spray bangane muso wakola mune mbagamba sikola mbukozi sikola mbukozi na chikolelela wachikolelela muso saga balowoze mateba chitebe birthday ya tienda na wakola ko birthday lingi ya omorokula Mani, jetuko mkula manager, mwufuna hizi wa kukubanga kwe yombe ya. Tu wako langenda pate, bino sibi ya damoso, leo wali mkulu. Nadi mkulu? Uwa liyo celebrate nga miaka, abasa kumoka. Nenda jaja industry, by the way. Jaja industry, nondi miaka jange. Mwte chusu boka, asa kumoka aga jenzo kube jaja industry. Tejaya asa kumoka aga. Uwe njebe? Tejaya ni miaka jenzo kube anga. Yali birthday. Yali ya mwakachi. Bidding, Zijeneze na mtu ule na yu wali Mumaso Atepo ule wali ngani mwogu Waliwe ka Teni mtu siya anda Yunga na maluchi mkoli na Na hika nasule mkoli kusenti Soko zikoni Zena kutagena nga batuwa desenti Zena nga ule na mwola wako expensive Nima nanjuge chigambo nti mwegombi Chigambo chimuti mwegombi Akoto mwegomba soko vede kubwe zina imu kwa anu Mwishitengeni Muna alabili yu. Kafika mkwano kwa. Kwa hivyo nungu mwe gomba nga naisi wa mani ya shikia. Mungu musingo. Mani bali ya bawala bala bala bala. Kaume wa musingo. Nye manija. Mufuge kuchakala na chi. Sometime. Tuwa galo mungu kuwe mbeira. Mufuge kuwa chola lecho. Ok. Kwa hivyo chabuli mbubi na basungu baji. Na hii mbeira zuo mungu chikuwa basungu. Na kumike na kwa. Kani nyumire mbeira zaako. Mbeira za zena ze kunyuma. Nange nyumji. Ala. Fana. Bana bampe bitiba osere muzetu ndada. Omukuru nga wa manyo. Esawa nandi ewanye na yo mukaga gama ne ewanye kansibike. Nali ya bey. Njira beera. Beera. Atenga simu kolo olimu bintu byo. Ne bintu sibira. Sibira ku weekend mba ne simenyera kupata ngena ka date ka jume. Fetu nyumanga. Kulaba. Kafesi tiyo kwe wana. Achiri bulunjo wali mukukiriza abantu bakula buli omaya galoko wana biganda biga kuganda. Sibe chidi? Christmas yenge. Ezintu nobata nisokubiti imba.
abenkuuka baakozedde listi yaabwe ttiimu kabiri kyegenda okuyimba mu nkuuka Abtex ne Bajjo balayira Ronald Mayinja alien scheme tebakkirizibwa yadde okutunula ku lubiri nga bayitawo naye kansooke mbuuza Omuganda omanyi mbu bajja kukola effujjo bampisa mbi kya mirundi ebiri bano bakulembeze kusaidiyo eri mu kibiina kyaffe bantwala era nja kuba respect nga mukulu Abtex ye president waffe nze gwe mmanyi muganda wange Bajjo naye mwa respect ng'omukulembeze musaidiyo ekibiina kyaffe naye kusaidiyo otereka ebivulu kino baganda bange saaga ate balowooze nti bebokaboka abateekeddwa because ino business ngasi business oteeka ebivulu eringa business yakola TV togenda agamba nti nze akola ku TV ku UBC nze akulya kino nze ndiwa ku UCC nze ngenda okola TV zekawama bakkirizibwa nawedde ku nsonga za Abtex ne alien ne Ronald Mayinja ate Mayinja ono yasooka atuliki Mayinja yasooka akwita wakati yasooka ate bali kubanga yasooka n'akidduka n'akityamu bwe yabadde mulala ne kiregezaamu naga kasooke nzireyoko naye Abtex nze njasooka ngambe nti weebale okubeerawo ebbanga lyositandinza mu industry okimanyi nnyo Abtex muli kodi ye mu ggwanga Uganda y'omu ku bapromota nga baba agenda kusuula era ne beyasuulako baaliwo naye ku mulembe gwe si guno kikyotegeeza omulembe gwe ate ne guno yategeeza mulembe guli waliwo bapromota batono waliwo Abtex waliwo mudajibiiki ne bamwawo naye nga Abtex epromota omu ku baamaanyi abaagulanga sho nga asobola okugula albumu yo namba n'agula albumu ya yagula ku Fribe na solo yo babeti mpologoma abo nga asobola albumu yo Steve nadamu nagula ne show yo mu kaseera kali yatuuka muko ng'edda asobola albumu yo nga bwe yasuula Chance Lubega Abtex yamusuula ati towaayiriza kati nnyimbe Abtex yamusuula atya yagee oteeka ekivulu kye yagana yes nga wamaanyi nnyonyonyo ate nga teri promota n'omukaseera ako alina busobozi era nga yagamba Chance albamu eyo kansooke ntemisa kyono welindamuko ng'oyina kulinda oyo ye kati ensi wetuuse muganda wange omwana aba ne ssente ye nga alien sijja kunoonya we yazijja sijja kunoonya ani azimuwa kubanga ffenna mu duniya tunoonya kuba na ssente wakati bwe bujja ku makya nga bwz woja giyita biwe kuba alien nga alien alina busobozi buteeka kivulu na kivulu yadde obwongo bugamba nti ka ndagala abantu bameka mu shobo ye naye bwebanga biru yazze ne bagamba alien nefango tugenda bawa ssente bwe ziti kunaku z'omwezi bwe ziti mu kifo bwe kiti deti bwe ti jangu oyimbe kyakolewo okubeera mu nsi kufuna ssente Abtex ne Bajjo bwe balwana okuvaayo nti tekisoboka tekitya bajja kuswala babanga balwanyisa katonda anti omuntu bujja ku makya naddya katonda be yandikoze ye naga ajja bikola ye nalowooza nti ye ajja kola ki ajja bikola okugwa kwa alien n'okuyimuka kwe teryamanyi nti kwaki okugwa kwe teriyakuteekateeka naanyi nga agamba nti nze yaliwo ku ekyo mwamwerabira dda ayakuba empya ebbiri mwamuvanako era nno kyagamba ekikulu ekyalien scheme nti kikyagala nnyo Abtex nsonga ki anti ennaku ezo naye baamukubamu kumpi yaliyo mu kivulu kyali kyani muzi karoka siti ayingira ku mulyango aleete fujjo Abtex bamugize bamukayanyiza wa oli amuwadde oluyi kooli sebo nze simo abanzaala mbamanyi baluwadde Abtex awa mu bwangu alien skin anoonya ki kutegeka Abtex mboluyi lupromoting bakikola kigenderere egala naye bosi be bamukuba naye pokasita balaba nga bamukubye kobodi sente ziri wano naye nga sente ziri wano bagenda kulanga Abtex ennaku freedom city onoogenda
Abtex wagenziba naye agenda kungamba ki nili lwaki balwana nnyo okusula omwana kubanga ekintu kyenandigambe ekibalesa omwana oyo musibe businza obwonka ayinza okutegera politics yatusinza amagezi ate awo enakkiriza nti Museveni musajja mukulembera kyafuga ensi lwakya ande asooka n'abasakkantu akatakwatagana bimu mugwanga saawa eyo maindi ya musajja neekyuka nenda kwako ebintu ebyamakulu nebigaana okukolebwa ebintu ebyamagezi nebagaana obiteesaako nebamala obudde nga baliko alien baddira abasajja bano ba diversion bano bano abaa system ate nensi nerowooza nti social media emu buli aliko ng'ayogera nnyo nedowooza ebyamanyi yasobotegera sijagamba nti bajayogera nnyo oba bani abogera nnyo bani naye tulina baganda ffe ba Bajjo basomesa industry n'okwagala okunzi temu yatuuka nga tebakyasomesa nakwagala basomesa ba ssente na saidi nzeebisaidi ya nuuku saidi emuwagira ya NRM kati oba kituufu oba kifu tugenda kirwanyisa balina n'enkola muyimbi kyayogera ffe tumukube Abtex bapromota tukosiranga ndi promota tuliko mumeeting omunagamba nti omuyimbi wa Uganda nga talina promota tasobola kubeera w'amaanyi sikituufu eyenkola yali yadda ku mulembe gamba owe magambe guli ogwasooka guno ogwakati bucya kumata nga adde okulwalina ebiliyoni asatu ku akawunti nga zise nga teyayimbye wamu n'agamba naye nandyagadde enyimbire ku bantu ekiwaatule wamu n'ayita abantu beekiwaatule n'akola show ye n'afuna abantu be ebadda ku midia yamusaze yebuuza yabagamba ayagala abantu bameka bifo ng'agiteekateeka beyafuna nti sente zaaba nazo sitiimu ezitegeka ekivulu ekyo ekitaaliwo edda nti abedda babanga baavu bajjanga mu ndongo ng'oli amulekera mmotoka n'agamba nti gundi ngenda kuwa emmotoka eno wenyimba esyameka weziggwako nkuwekaadi naye nga tolina kashi bakola gundi kwevugaawo kunyirira naye nga tolina sente ate nga weevuga music industry kuwa emyaka etaano bwewasa emyaka etaano nga tokyogikozeemu ng'otukolimira awo ng'ogenda kweyapooti wali ng'ogenda kuwa kati alien bw'aba ng'agidde mu myaka gumu n'ekitundu guli gumu nno tegunnawekuti ng'alwanye n'akola byakoze ate nga yabagamba nti agenda kuwumula industry yagamba ds mumuleke afuna ekivulu kye awumule ekyebuziwa abantu bwebanajja kuba kyo gye ekiri sinabugaana aye lwaki tebajja enkuuka eyo nayo nemunnange enoba ku nkuuka wabeerawo ekivulu kimu ate okusinzira maneja alinsigaliali nimwagalira munange akole naye ne bannayuganda bagenda okukoleramu kujja nga muganda waffe ono haamu akuze ku tiketi eziwerawo nga bitaano sembuuza gwemanyi abayaye bawano mu kibuga enkuuka egaba ki kyomanyi olaba ebintu bya suuna beeni ebi wabeerayo ki kyogamba n'ateekayo enaasana tebagendayo bagenda mu nkuuka ade ebintu byake maneja byani akoze abagenda okugenda mu show wali si bantu nti bazze kuwagira ndikibanyumira bagenda kulwa kala tusasanga kala ya yero nga bawera abantu bataano nga bambadde yero yekka yekka nga temuli kigambo n'ekyo nga bayimidde kulenyinkuuka awo basobola naye ate lwedi aba mugumu andala nga ekifo kyagenze mu kiroke naye omanyi nti kino nekyo kigenda kwonoonamu ebintu bitya enkuuka kyali kintu kyabantu ba Ssaabasajja naddala abantu bano aba bulijjo si bwe kyali abawansi abatandikirwako manyi nagano bayita abawansi kaakati nga tekiriimu oba oli wa FDC kasito ng'ekisooka okukulembera kabaka ekiddako muganda ekiddako abawangalira mu buganda ekirala abanyumirwa abakkiririza mu
endongo ya eneyo ekibitu n'abantu ba Buganda okitegedde kati ogiwadde promoter wawuliddeko omuntu kyayogera musinguza avudde embalala azze agamba mayinja sikulaba muki baleseyaleese eki aliwagamba nti musinguzi avudde embalala azze mu lubiri agamba gwe mayinja eyeddira kino tojja mu lubiri oli n'alowooza ngu olubiri luwambiddwa nti Abanyankole bayise mu kwefuula aba struggle naye nga bazze okwawula mu baki mu Baganda nekyo kikyamu omanyi kino ka nkigamba Baganda mbisaidi zonna genda maaso Museveni talivaako matoboozi ati Buganda yongera ku ddoboozi kino kakyogerebwe nti President Museveni talivaako mu ggwanga nga mulowooza nti Buganda yegenda okwitako Museveni n'Abanyankole bangi maneja abali mwankole nga bakwa Museveni we naye nga tebane batandikira gamba nti twekwate kubano tumuggyeko that is why buli muntu yenyini alibadde kusaidia basooka bakuba oyinagaga oli munyankole sokuwa kino aabwe oli mukiga sisobola oyinaga neyebuuza kati ndagewa naaba ng'ali mu bbanga kyalina okukola kuddayo wa kampagirono kubagwe bambedda so lwaki bagamba ekyo ti ne Abtex of course yabadde oku ebbanga eddene nga yagula empuuka eyo omuntu yagikolako juuzi yali ate sinampuuka yali gundi yali balame kula fuka kweri balame yagigulako kempuuka eyo nemulemerera nerubagula masaza luba yabadde agula empuuka nemulemerera chopa bibamu ebyo byakulwana era infact era luba asigala ye yagikola ti bwacya ku makya nakuba Abtex saidi eri munda soi munanga erijaga banamba bamuba eri munda mu Buganda erinawakukuba nsonga ki ati nsonga yeyera era yemu muwe omuganda muleeta musinguzi alist muwe luba omuganda akole ki ne bwatuba sente azikomyawo wano ategeke n'agenda ogimukwasa nemuzitowako nemutagalako ne bagaze wani wamusajja okakofiira so bw'ogamba ekyokugobaganya abantu mu lubiri kikyufu kikyamu kifu nnyo kifu ddala kifu kubanga singa buli bwakabaka bukola sho 31 embuka esigala nkabo anti kooci oyo neekola kamutwaga tebajja abe kooci babeere alina ababe basigale eyo busoga bugembe era kati naffe bugembe wamu tubaagala omusoga agenda bawa ne Kampala agendetujjakolaki abatoolozi ezimu asigaleyo ebi n'omukalamo gy asigaleyo kati Buganda tujja sigala nga tetulina ze mu nduuka tujja kunafuya kabaka waffe kati balina kikola kitya okuggyawo embeera eyawula mu bantu abemengo bawule bizinensi bazijje mu bwakabaka bawule emirimu individuals eki gunez'omuntu ng'omuntu bazijje mu kabaka kubaka nekyo kijja kulembeza mu kabaka singa Abtex oba ti bagamba nti alien tajja mu nduuka nga alien muganda alien akoledde ku lubiri okumala ebbanga wano obusuulu kubanga bwabanga abala gundalawo ni lubiri yanga wakolera meaning itawo obusuulu bwaki bwa buganda awagidde buganda ate muyimbi omugamba tojja ate ayimba lulimi luganda musinguzi amugamba tojja erinnya gwe musinguzi banange omanye ngambe siri musoso ze naye ntekayo saidi zonna omuntu alabe munayuganda agenda kulowooza ki nga gwe musinguzi ogamba mayinja ogaye mayinja sikulaba mu lubiri ogamba ne alien tojja mu lubiri ngoli siryasi nno nga mwegaseko n'omuganda naate mukasa mukasa aliko omuzimu gwa mukasa okisegera yago muzimu nga muli aba ate nga siti mwe muli wakati mwe mulwanira enkyukakyuka mu ggwanga mwe mukaana mu mwagala enkyukakyuka nga mwe bennyini nnyini ekyali mulwanirira busosoze mu ggwanga nga mwe bennyini nga muganda wange abe Buganda ekuwanidde emyaka gy'obaddewo gyonna mwokoledde erinnya muwangaalidde bw'otegese bubbye mu bivulu kubanga okusinga be baganda bubbye bw'okozeemu ate ababbye
Menya kuba yimbi nga baganda sija byogera menya kuba yimbi nga baganda abedda kubagamba Abtex ya kulanga te ndongo ya mucho tadamu kula statement mukuru abe oli mukulembeze sijada sija gamba ti nkusaba tadamu kula statement bwekyo anti oli asaba sajja olumo oli ayinzo kuloza anti naye aje abantu abasinga okujja mu buka babagira nnyo kya kulanya kati okuleta omuyimbi abadde abola kya kulanya okusigaza enfuuka ng'eri stable nga teriimu ate buvuyo oli omugaana okujja omukolo gwa ssaawa ensajja ne gutambula nga guli mirembe nakyo oyinza okkitunda maneja omukolo ogumu ogwabadde mu busoko ogw'amaanyi omwaka guno singa baagaana omuntu omugendayo baba teyandigenzeyo ge mazima kubanga tebamwagalayo n'olwokuba nti era ayina okujja ayina abantu be ensi emwagala negira bamuleka kati ali eni pasentage ku kikumi ayinako abavubuka almost 40 ababe nga mikwano gye bawagira ye nga tebamanyi Museveni tebaagala kumanya nsonga za Museveni tebamuyinaako issue tebamanyi Abtex bo nga bajja ku nsonga ali eni ayina impact y'amaanyi gyayongerako mu ku show ya guno omwaka saka tudide enkuka ya 2010 kulowozenti yemu yenu ebintu bijja bitugade wevu ensi ekyuse twalina wano enkuka enkuka yali yamwaka yali ya busaati bate buyingidde mu lubiri atgunda esaati ate eza redi ate omukofiira ate nga busaati kati ali eni si enkuka kyagalo nje yasembayo okuyimba yeeyo nga nesaati obusaati bazizokola ki so ali eni muntu balimu okugamba ate enkuka yabwannannyini enkuka si yabwannannyini kati omwana ebuta ku makya ng'oyogedde ekyo n'akola kyakoze nakyo enkuka netabaamu bangi nibweberamu kitwale okoze oyogedde bwotyo omwana agenda enakigumo n'afuna abantu beze emitwalo ebiri n'ekitundu bwe yabadde asuubira abantu emitwalo mukaaga naawe n'ofuna ebiri nibwafuna ena kubanga yaali ou nomuli tiimu nomuli bangi muli kampuni muli ggwanga dampa kijja kuba kirabisa ekintu bakola ekyo bwe mba nze emabega mu kunoonyereza okw'omunda Abtex magala kulabisa buganda baagala kulabisa buganda yes kugiteeka ku minzaani yes kino kyebakola essaawa zino bwe mba nga obwongo bwange obusaamusaamu buno bwe nnina ku ntegeere yange Bajjo ne Abtex baagala kulabisa buganda anti ebuta ku makya nga tumanye enkuka ebadde nga teyina bumota mu Uganda asakira ku makya kulowooza nti tusobola okukola ekintu n'ekyo mu Kampala wano ng'oggyeeko churches era n'abayimbi bakimanyi tibayimba mu shoki ayategeeza kali ka muswaga naye n'akiwolako ewe kooki yakikola omulundi ogwo nekimulemerera ogwo n'omuyimbi tamufulidde mu budde baliwa batuuka bukya kati bwe bukya ku makya ne mugamba alien talinnya mu ntuuka takola bwati mbu olw'okuba alina biifu ne Kyagulanyi olw'okuba alina biifu ne gundi talinnyaki kyolina ekirala kyogambye kyetuba Mayinja Ronald Mayinja Ronald Mayinja yakomyewo mu ggwanga akulikeyo naye yali nze Ronald Mayinja ninga ali ku ludda lwe bwe yali agenda yagamba agenze ku kyala okuva ku ntandikwa era yakuba essimu n'annyonnyola ebiri ku nnyumba ye n'annyonnyola na biki n'abagamba sigenze ku kyeyo famire yange eri bweru ngenze kuwummulamu maaki azine kapusha kakola ki kaaliwo kati akomyewo ebigenze mu maaso biwulidde yayogedde ku byayogera ekyennaku nno yatuukidde mubizi ayina ebbanja lya bbanka mozoolimanyi ayina ebbanja lya bbanka mu ddyo ayinamu omugole omugole agamba nti ennyumba yafuuka yange
ate banka baje olira ko bukadde obukona mu nsanga nita kalili mu kifo kya manyi nundoza buwate banajjera bo wate stege ejo kimu agamba bamuleka bamwe dembe lya bantu ne mu kisaye bwatunulawo alaba waliwo ennyimba eza message bato kiwakanya ku message simanyi nti nekyagulanya asobola mayinja ene bintu bichuka kyagulanyi lwaki ngamba nti amusobola nazze waka nakuziringa bbiri ne ngamba ne bobuweka ntandikira ku musingi gw'obufuzi yagwira mugwire oba nendaba ennyimba otandika mu 2023 manager omuvubuka zaayimba ku bintu ebiri ku bantu mu audience ye yasinawa kudda ku ya mayinja ngamba obuzito oba message nefuuka oluyimba lw'eggwanga nga bw'ogende kkoki bakunyumiza tuli ku bunkenga bw'ogende sisi bakugamba tuli ku buki manager so kiri kyonnyonnyola kyakusooka n'otula n'owuliriza oluyimba omusajja no yali agamba kino mayinja kyembuuza ku minzaani ani akuba munne mu message ensi terina kyebanja mayinja mayinja asinga kati awo yasinzire n'agamba atunula mu kisaawe obwana bukitagaliramu abo betwogedde kubalooza nti bakuba message ti naye bwe bamuwa omukisa ne bagamba nti bw'aba akuya oluyimba olulungi tuluwulirize kyayagala ekyokyogerako kyalina okumanya muyimbi wa message yali omu ku wayimba ono mu ggwanga ndishuwa ndi president Museveni y'omu ku wayimba eyasooka okumanya era nga atamanyi na muntu naye ng'amanyi luyimba era nga aba ayogera n'agamba nti ogamba abantu batuli ku bunkenke naye example gyakola ki nga egos agamba batuli ku bunkenke mini luyimba yali mayinja lwasukka naye ebiro bituuka mayinja ayige nti ebiro bituuka abantu bayimbye oluyimba lu mu 2008-2007 balina emyaka 2 bameka bayingidde emyaka meka 4 5 abasinga obungi bali ku pesi ng'eyeebuleko omukulembeze era ng'ennyimba bazaagala nnyo baagala enkyukakyuka nga bajjaagaya ddala naye bwakya ku makya nga buli kimu bakikoze omusajja alaga talina gyadda ne bakibanako ne bagenda mu busuubuzi bambali bulaayakigamba kati akuba empya zagamba atayimba mpya ayagala empya nga zikwata ku message ku mbeera eriwo erikaempya nga gabboni abayimba ye ye abaenyima ezikwata ku mbeera eriwo okitege embeera eriwo nkyayimba ennyimba empya ezirina message esomesa omuntu n'afumiitiriza naye ayagala abantu babe nga bwayimba bamuwuliriza bagambe lunyumye so sigamba katwale eri ako katutama katwale eri kyayagala ata alina basaba alina bayimbira omanyi manija tagenda genda nga akakasa buli muntu banange nze ndimutuufu nakola bwe no obubaka obwo sitiri mukulu mayinja ayite sitiri mu music yakuba endongoye kakasa abantu bo mu ndongoyo bannayuganda bakyuka bannayuganda tebasosola bannayuganda tebalemera ku kintu bakoowu bakuvaku mangu bajja kulemerako ennaku ttaba mayinja talina okukola adde mu studio still alina message mungi waba talina bigambo biwandika agende kwa barata gye bali addemu aleta message ekikwata ku munayuganda takola message ekudaalya munayuganda essaawa zino muganda niwaba alina ekituufu ngaera akimanyi nti yakola kituufu naye abanayuganda tebaagala kola kuwulira ekyo essaawa zino bo bala tebaagala okumanya baba bannayuganda be baluwa abantu okuwagira nuku olobeera munnayuganda watawagira nuku tobaba munnayuganda sita nuku ndi mugamba ayimbe munayuganda sigambe ayimbe nuku kyewulira oba kyeyagala yayimbe ayimbe ensonga ekwata kati ng'ono omwana yayimba kayimba ka babongoote sika byabufuzi tojagamba nti gospel tuwa mu chaci tuwa musiraamu talina gwavumye naye temu yasuuka neyimbire n'asaba essaala eyo saala kati bwana mayinja mbadde musaba era naye ayina be yali addamu nga bamuli mulala babongoote yali ayina baayimbira nga bamuvuma baali bamuvuma oyogera otya kukyagulanyi ogamba otatoli mu byabufuzi
kuye mubongote akabani yenaina gwe kabebwe ngani akufuma abongote ndi yakula chintu kuli amuwanyisa abongote mayinja kyenyinza okumugamba alina kutamba ne Uganda balina obusungu bwabwe yakuba endongo ye akuba endongo abantu kupa misa ki mayinja obaddeko ne lutaaya mu nsi muno singa muyigira kutawo yebintu bingi nze mba ndowooza nti abasajja bano abasatu abo ligimu enye bajjewenye omanyi munyuma ligimu esatu muyina yabugwaimi ebekulu neno muyina kati ligimu yabasatu ayo mayinjo yandibadde afuna ekyokuyiga ekyamaanyi nyo ku ntaayo akati abiri abo lwaki nga mbadde ye mulabe abufuzi kati naye ani yali amanyi ntutaaya anaagenda byobufuzi talina kayimba nakamu kaayina nga kagamba abantu ndi mukole bwe muti naye yagenda kumanyiga amayinja Nti Palamenti ya Lutaaya mayinja. Yamukolera ekkubo. Wacha kumakya nga bagamba Eagles terina muntu edde n'omu gwesingise. Ate nga mayinja yalina meseji y'amaanyi eri abantu abo. Lutaaya lwagenda bwatera tuweemu ono kasa mukwano gw'oli. Kusanga alimanya amazima n'olifumu lyakola kibi enaamula bw'ati. Kati so muganda wange mayinja Uganda banayoga so kuwa chance 2-2 mu mukaaga Uganda Palamenti. Bakuwa chance. Shoga wa nyo gana wanzo chuba tulia mainja ingi de parlament. Kati alia ni amani. Mainja wacha kupatanga parlament ya ajirimu. Ali alia ina rizo ya mufamu. Na aje, ata sige na kumune nya, embela mwetwari. Yali ya tagala, yali kulumia ya anonya wazi. Mutu wakute tata. Na yenze mugamba. Tadda mkunyiza bana Uganda. Lwachi ye bebe kuru tebi mwuchesi zanga hivyo. Bebe ye musajja lwachi ate ye mwuchesi. Wana ye bebe kuru wali wakwe nari. Lwachi abe nari mabara baba kuba. Yuma e nari ye mnyo. Akia. Bebe ye musajja lwachi akumacha. Nyafa mutata we. Simu we veni ye jiyako. Kwa na yaba simu wakundu wame. Beno we veni bili ya liyo kudenu. Boja sibwa kachamu kwenye boboi ya genzo wakuru Chichichi eno wali ya katale kakura kato kwenye ino Ate stilu kasole pukuru Kutuwa cha kumachana hava mutata wa mwanamba Na gamba bida niswa kuronda Jinsu wongati Kwa gala nyo ni kata wa Kasa akule bila kuanga lino Pagila musebe Wano mufumu Ngomutu kwa gamba ya kulisa Ya kusomesa Ya kula vinda Ya kuzara Nye familia Ajibiri ndewo Nuhu gamba sili kuwa gira Mimi niti joli togenze yu oineso nga lwati joli Bana haba singa wa bigi ya ibani Baja mkabuchama Abo, baina kira kumachabu ni mwini ndari mpala mwini Mwebaze kumwini Oboli wanupu, obatoli wanupu, oboli wachi Because yabala gambi chisoboka Mweba genda yu Nipe beku bamuleke Nina wana abasajja beku nilaga diyoni Abo babaleke basalawo saidi yabo yeyo Namwe je mwalonda wo yeyo Kati ishu nje yamwe Che mwasu nofuna akasela kute machi funda Wani maga mpulechi mudebo kira Ate mkudenu Nibaru kuzati okudenu Wodenu ufumeri Wofuno uganze Nibaru mune bandu wakulu batikira Batikira kina kima india Kwe yariye ringa atunguba Yeo gira nga vichi Nagamba angisikitunda Tukola chino, tuli kubunkenke, tujimenye menyaha. Nsitu ajitunda watu ajiwola. Uende echari uo. Chogamba ya ajino ya fapu. Achari uo achatunda. Chogamba, ugeruo genzeru, agendo chusa. Ela sigara, ajasiga ngadunde, singa boyari. Ero kwa tinema inge, akula chia, akula ngatafunye, mnesite mweba ziza. Nsefu mamufume. Agamba na yenfati. Kageche india, uwa nabaliyo bali. Distributors Association. Ekitongole ekitwala abatunda music mu ggwanga ekyakubibwa ne kirwanyisibwa abayimbi abamu abatamanyi kituufu naye nga balowooza nti okuyimba bw'obeera omuyimbi oba omanyi music manager jangu obuli abantu abayimbi abo nti okumanya okuyimba
kigambe ne bannayuganda nti tebakulimba ngantu omuyimbi niwe wakupanga hit 10 nti amanyi industry oba amanyi abatamanyi kiringa makanika akanika wayalingi abatamanyi kukola motoka abatamanyi kuzinga waya naye amanyi kanika kati omuntu akera ku matyo mu Japan onaayiya nti waya erwajikola bati negenda wamu yamanyi kati omusajja akera ku makya nga ba DJ bano baselekita bano abatambuza endongo yamu omwana afata brown nakufula sita bawenga respect ingimbaga sigenda kusukawo chano tugobererenga buli kaongezi muze tunabawanga buli kaongezi muberengawo ensongezi enjawulo omukulu azitemyetemye enja tujja na mugenyi mulala inshallah mubere bulungi mweraba.